Kansubire muli bulungi abali ku LN 256 YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero bayitedde eddagala lye bayita kayayaana. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana nga w'omulaba. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana, mwetegereze bulungi nnyo. Bw'atyo bw'afaanana ayitibwa kayayaana. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana, alina akamuli, akamuli nga bw'okalaba, kamuli kamuli kafaanana bwe katyo nga bw'okalaba akamuli, okalaba akamuli kafaanana bwe katyo, ayitibwa kayayaana. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana nga bw'omulaba. Kayayaana ddagala lya mikisa, linaabibwa oligattamu eryo eddala ly'obeera ofunye n'onaabako. Kayayaana osobola n'ommunaaba yekka yekka, osobola ommunaaba yekka, omuyenga bulungi mu bbaafu n'onaabako naddala ggwe omwana omuwala. Kayayaana mulungi nnyo, abeera ajja kkuyamba ku nsonga y'emikisa, okuggyako ebisiraani ebyo ebitali birungi. Kayayaana mulungi nnyo, nkugambye osobola ommunaaba ng'ali yekka oba osobola ommugatta mu ddagala eryo. Bw'atyo bw'afaanana kayayaana nga bw'omulaba, ayitibwa kayayaana. Kayayaana ddagala lya mikisa, osobola oddigatta mu ddagala eddala okugeza akambula, olweza, ebbombo n'onaabako. Ya nkugambye n'ekirala osobola ommunaaba yekka yekka era akola bulungi ng'omunaabye yekka. Just mwetegereze omulabe engeri gy'afaananamu, kijja kuba kikuyamba. Akulira ddala, omulaba ndowooza oyo ayitibwa kayayaana. Bw'atyo bw'afaanana, alina akamuli bwe katyo nga bw'okalaba bwe kafaanana, ate akakoola kafaanana bwe katyo akakoola era nga bw'okalaba ayitibwa kayayaana. Kayayaana bw'atyo bw'afaanana, mwetegereze bulungi nnyo, kijja kuba kikuyamba okumufuna omunaabeko. Nkugambye osobola ommunaaba yekka, talina buzibu, akola bulungi ng'omunaabye yekka, n'akuyamba okufuna ku mikisa ne bakuyaayaanira, bwe kityo bwe kiri. YouTube eyitibwa LN 256 mugyegatteko, mweraba.